legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. The world may break, but not you. Kama wange onosonyiwa njagala kusaba simanyi oba okusaba kwange kunayitamu naye nga njagala kusaba ebbanga lye nakusaba ery'okuwummulamu nalowoozezza nti mu lunaku nga lumu bbiri nja kuba nteredde naye kirabika kikyagaanye. Amazima gali nti mpaliriza naye kikyagaanye. Tekiri nga bwe wabadde olowoozezza oba bwe walowooza nti oba bulwadde, siina kinuma, omubiri mulamu naye nze ng'omuntu nsonga za bwongo. Ati mukusooka ndowooza mbona oli mulwadde ekyobaana kulikomedi ng'ogende mu ddwaliro naye n'ongamba mbu toli mulwadde. Kakitegeeza ekikutawaanya kitandikako na bwongo. Ate nga bwe mmanyi tewaliwo kintu kikuwulya nga bwongo. Mbadde nkusaba weekwatekwate otereere. Era mu kaseera kano ngenda kusaba onyongereyo ennaku ne bwe zinaaba 3 nsooke nzikakkane, kubanga amazima gali nti sisobola kubeera mu bantu. Oba oli awo mwezi ennaku nja kuba ntandise okigumira, naye mu kaseera kano mpulira nga kinzitoyeeko. Ekyantuukako kinene. Nandibadde nkikugamba naye buli we ndowooza kyoba nkyogere, buli we nkyogera kinyongera bulumi. So ngenda kusaba okkirize, tomanya maaso with the time nyinza okikugamba. Kubanga ennaku 3 ndala tezijja nakumala kankwe wiiki. Osooka okakkane weekuŋŋaanye oddewo nga we wali. Sikutegeera Musa kiki? Neyanza nnyo pounds. Neyanzizza okuba nti osobola okuntegeera. Nange nze kyenkakasa mwezi ennaku zompadde nja kuba nteredde. Nsobola okujja mu bantu nensobola okukola. So Kale Musa, kyensinga okwagala bwe kutereera era kuddawo nga we wali Musa gwe mmanyi. Ankusabire. Kale Madam Pounds ndowooza kaŋŋende ate nzireyo waka nyongera ofuna oluwummula lwange. Kale Musa. Okay. Beera bulungi. Flow. Sikutegeera tobanga mishoni yaffe wagivaako ndaba sitole ki. Yaki. Ndaba olubuto. Mukwano ndya nungi nakusula wabunda. Mbadde mmanyi oyinza okukola ebintu byesitegeera obudde buno. Mukwano nze nagamba nekubawo amagine gaati kasobola kuzaala. Sisobola. Ate awo gwe nkutegeera. Nze n'okuzaala tuli tuti. Weekuba wakukola si waliku. Nakuba ggulu nekubawo amagine gaati kade. Olaba gwe tonnafuna ng'olina Nelson n'omutuuze oyo. Wabula ate yogera ku Nelson. Ali atya? Oyo ye Nelson andibuubi gwe just not tulitu. Dakika 2 ali wano, dakika 2 ali. Naye kati bannange bali kwata nayo. Ate kye ky'okunkwata kireke, ekyo ky'okunkwata nze nakyesigaliza.
kuba bonna nababika amaaso tewali n'omu asobola kukirowoozaako nti ono ampita bw'ati ono ampita bw'ati bonna bali oli kafuli waba bikalaavu ne baziba amaaso tidde ekyo kindekere tekina nakulumya mutwe yali mukwale naku zomubigabaaga ojja kiwulira lumu nze nkubuwulira kizibu anyway era newezinaba ziwedde yagaana ne bagira nti bwoli toliiwo dira ojja bimala bwoli era wekubira nti giwunya naye ate tegisobola kuwunya naawe ate nafuna Nelson oliyo omwana yantegeera kyemugamba kyakola tasobola kusuula siteera naye Musa kyali Musa saakugamba byamutuukako Chloe Musa eri ewaabwe gitwale tumanyi nti yewaabwe ate maama we teyakamutemi si gye bamuzaala yene emboozi lwaki mbadde sigikunyumizanga tuba mu birala biddiiru byaffe anti sente tetuba tulowooza bisente omwana nga yakibwako si gye bamuzaala kati ye stress gy'ayina jasino takyakola abeerawo naye nga bijja kuggwa kati agenda apiikinga naye nga yetaga time kyobalaba nze nabikolako x saagala sibiddamu ebyo mpozi n'ekirala mbadde njagala nkole mangu byenyina okumaliriza tugende nkulage poloti lo nakulaga ttaka lyange mwana gwe tugende nkulagewo nalabe omwana we yampa kye bayita ethavu ly'ettaka awathava ana mwine emikisa oba mwana abaki nange omwana we bamugulidde emmotoka gyotalotangako ne mu biroto byotyo oli givuga n'akagaali oyina kukozesa bwongo toyina kutuula wantu wamu wootuulira ewamu ebibyo biba biwedde wano mutwe wano kasita weebaka buli kimu nga kyebaka era wendi siina gyendaga mukyala leero neno giraba tugenda aba tukamalirize wano byengenda okukola tugendeho girabe kale ate okudwa okulaba obulagire kisista ng'ogudde ekikoowukoowu kiki ndowooza bikutambulidde bulungi wenna omukkuto ngulaba oli mu kibejjagalo nakuwadde obudde tolina kyonneekwasa wa olowooza nina kyenkozeewo nasobola ku kizigo kweri mwana gwe mpulira ennaku Musa okujja azze naye Musa abadde ayina enyiike what omusajja azze nga yenna munyiikaavu kiki abadde akutya atidde nti n'olwokuba wamuyise najja si kyekyo okimugambye ate mugambye kati wangobeddewo ki nakugambye nti nno munnaye twetaaga twekwate kirindi n'owoozera gwe omwesobolero ojja bisobola omusajja azze munyiikaavu nga yenayina ayogeza nyiike oyinza okikkiriza tuse n'okumubuuza Musa obadde ki ko ye sobola kukwatulira sobola kukwatula naye olala ndi kugamba ki ekintawaanya ng'ayina obulumi nekubuuza wa Musa obadde ki nga sisobola kukwata nsonga za laavu ate nzitekemu embeera gy'abadde alimu what Musa wange katolo okihanda olinza otya mulabye abadde ayina ayogeza nyiike ng'ayina obulumi kati to the extent atuuse n'angamba n'okuŋŋamba buno mu ennaku 3 asooka yeetereza embeera ebadde emutawaanya kyenkoze muwaddewo wiiki naye nkulaba kati sisita oli mulaavu ekyaddala okimanyi olaba otuuka okuwa Musa a full week agende yeetereza ebizibu byalina byatakugambye nako naye n'omuwa full week Treasure Musa wange alina ennaku bijja kuggwa kasita ali fine ali bulungi si mulamu mulamu bye mbadde nyina omwatulira bibadde bingi ku nsonga zabiri ebiwala ku nsonga zange ezaalaavu n'ebinnemye okusinziira ku mbeera gy'ajjiddemu wano nayenayina munyiikaavu yatafaayo kati naawe nkulaba ogudde mu kalaavu laavu njirabawo okaawo naye tofaayo just muwemu obudde nga bwobadde obumuwadde ajja kutereera Musa wange
Tonaba kufuuka kubeera wuwo, gwe beera mugumu, ajja kubeera. Musa sinava mu periods. Nishanga oluddemu. Ebbanga bannange eddene nnyo. Mutuufu teebereza ebbanga litumaze nga sikulabako mu nsonga zino. Musa ndibanga ndimanyi tugenda myezi 2 naye nange sina kyakukola. Naye nja kuba fine. Till when? Sagumikiriza njaba fine. Hi, Debbie. Hello, Nisha. How are you? I'm good. How are you? Nange fine. Teaching course is in your bulungi. Wange. Bisibu. Tulimanyi emyaka. Ebibyo tebiggwa naye bijja kuggwa. Kakati mbadde nyina mbadde njagala kwogerako naawe bwe kiba kisoboka ojjeko keewaka kubanga njagala kwogera naawe. Njagala ddi. Newe kiba kisobose leero cause nyina bye njagala okukugambamu. So bwe kiba kisobose nyamba oyitewooko leero. Kale mukwano, your wish is my command. Nyinza obutajja. Oh, thank you, girl. Kale, yeah. Thank Kale, you. kankulinde. Okay, thanks for coming. Okay, welcome. Walda, obwedda n'omunange nkunoonyeza eri nga njagala kwogera naawe. Kakati okusinziira Musa embeera gy'abaddemu oba gye wamusangamu ndaba nga waliwo improvement. So kati mbadde nteesa ndowooza ne woddayo kati ewaka tewali bizibu. Yeah. Ekyabaaba nange njagala okuddayo ewaka kuba nesingayo nnyo naye nze bwe njogeramuko naye mpulira nga atannaba kutereera bulungi. Of course tanatereera bulungi naye kaakalimu nze ndi mukyala we nja kukatereeza nja mutereeza mpolampola ajja kuba fine. Okay. Yeah. Gwe tokeraliikirira nja mufuna embudaabuda gye mubudaabudamu kajja kuggwamu ajja tereera. Tewali buzibu. Kale mpozi n'ekirala waliwo engoye entaddewo engoye mu kisero ogenda kunyambako ozinjolezeeko bifo nga tonagenda. Okay. Engoye? Ziri wali mu kisero so bwe kiba tekikoze bubi ogenda kuzinyambako. Okay. Kale, thank you. Musa, nga wefudde busy. Terezaamu wano. Kakati nze abadde ateesa nga we twasalawo nti tugenda kukola ekika ekyaffe
olaba otya lwaki todda ku mulimu musa n'okola kubanga ebbanga ly'omudde lyeryo ate nze manyi nyina omusajja wasinga mu basajja bonna musajja w'amaanyi anyway sikibi era ngenda kirowoozaako nze ndaba oli fine oli fine ogenda ku mulimu kale ne wooba ogenze nga tolina nnyo byamaanyi byokola zilonga otuuseewo okwo ne bakulabako ndaba kijja kuba kikola kuba gwe yaŋŋamba wano tugenda kutandika kukola kika ekyaffe kakati tugenda kutandika ekika ekyaffe ssebo oyagala tutandika ekika ekyaffe omukulu w'ekika abeere musajja mwavu Maindisha naye nkubuulire nkwenyumirizaamu kubanga buli bigambo byo byonna byompa byombuulira obimpa mu kaseera akatuufu kennyini kwegamba binzizaamu amaanyi nange ndabira ddala nti omukyala gwe nnina kituufu nyina okugamba kuba oli mwami wange oli musajja wange te gwe njagala ennyo akutokeerabira I know. Yes. Pozi ene kati kyengenda okukola nkirowoozeeko ngenda akole awo kirungi mpozi n'ekirala kizibu wange agenda kujja ayina ebintu byali mu kunkolerako so neetaagayo ku sente like how much? Like 1.5M. Oh. Yeah. Okay, kati kyogenda okukola genda omuntu ojjemu ATM oba ojjemu eriwaya naye ndowooza zonna kuliko sente. Okay. Ojjeko emu ku zo ojjeko sente z'ogenda okukozesa. Yakolera ku biki tombuulidde. Agenda kugweza kyakubulira nga biyiseemu ate kasitompa sente kasitongamba ku sente kale funao sente Tina Mukazi. sigamba naye nze kakati wondabira wano mpunya nnyonyi Ndayira kakati. ebiro biraba Mbiraba. endi eyo Ndayira mwana gwe. Ogenda. yayisemu mwana gwe buli kimu kyawedde bookings zonna zawedde buli kimu era nze gwolaba ndika amafuta Mwana gwe byonga byayiseemu mangu. babyanguyiza tebankaluubiriza kikulu kasente kabaddewo Kasente. Mwana gwe za kasente kankaluubirizaamuko. Seka kati ndowooza ngenda kugenda nammwe. ekituufu mwana gwe naye kankusabira ofune akasente omanyize mami yampa Maawe. yanteeka mu buli kimu n'akimaliriza era kati nze gwolaba mpunya amafuta Wangi. mpunya Canada Wangi maama. Iye. Tewali buzibu. Nja kukusanga nange byangenda bigatta mpola mpola nja kujja. manyi kankusabire bambi naawe ofune akasente ojja kunsangayo mu nsi z'abazungu Nja kujja. mpunya nnyonyi nzenna amafuta nze nagandiko Tafaayo nja kukusanga nja kujja. kale mukwana tujja kuba tulabagana mpa ku nnamba yo Okay. tujja kuba tuwuliziganya Era kankuwa ennamba yange kuba kati gwe. Nyinza obutaddamu kulaba kati. obeera ng'ombuulira ebyeno nange nkuwulira ebiri e Canada Okitegedde. mu nsi z'abazungu Tateekemu ennamba yange gwe. mwana gwe ze tewerabira okunkoonako bw'otuuka. mwana gwe mpulira njesunze bitya simanyi na kumanya wengenda kugirinnyamu egenda Kitegeera. kuba mpulira nze nafunya amafuta Kale. Asike nnamba ogifunye. tujja kuba tuwuliziganya Kale mwana.
kitegeeza mwoli muno? Kankubuuze, bye wali ogobako okyabiriko? Okyali mu prosesi? Bw'oba tonnateekamu ssente zo, mbadde nkusaba onnoonyeeko. Noonyaako nkwegayiridde. Tekirina buzibu oba leero bw'oba ofunye obudde jangu oba enkya. W'ofunira akadde gwe nnoonyaako. Kale nze nja kubeera nkulinze. Kale. Took what wasn't his to take, left us with nothing but hearts that ache. My own son's spirit won't betray. In his eyes the dawn of a new day. In the fields where memories play, my own son finds another way. Who tires wealth brings no sleep, but my own son's dreams run deep. My own son, stand tall through the struggle.